Namukuba namukuba empiina. Wangi? Ii, namukuba empiina. Wemukuba empi edeina. Sooka olire. Omuwala bw'omukuba empiina. Ii, namukuba empiina. Ah, lulala. Namukuba kwata nnyoko kwata kitaawo. Namala okudimukuba yagwa wansi. Akaddama munaffe yakubye bboosi we bubi nnyo era yonjogerera yasibidde mu kkomera. Essaawa zino yejjusa, njagala weewulire okuva gye bitandikidde paka gye byasembedde. Nnyongera okujjukiza nti vidiyo zino nzirayo bakaddaama bannange bafunemu ebyokuyiga. Naye nga mwasuze muti mutya munna abalungi abampuliriza Ochan Media kwoli subscribe for more updates, like, share and comment. Weerabira okunyiga notification bell obe nga notified bwe nteekawo vidiyo empya. Jana Airport Pickup nyongera obbasaba obbakubiriza obbegayirira mujje mumpagire bambi, mujje mumpagire, mujje munsupportinge, mundage omukwano, mujje tutambule ffenna. Enamba yaffe eri 0704 44 458. Katugende gye byatandikidde ate olabe paka ku kinyusi. Watch to the end, tojja kwejjusa. How are you? I'm fine. Ng'oli kudugumira. Mwana iwe. Oyinza butadugumira. Kyeyo kibeere kitya? Ekyeyo kibeere tikyangu era n'akalala. Buzibu ki? Obuzibu bwe nayagaana mu kiyumba. Mukama wange baali balungi, namala nabo emyaka 2, natuuka n'okubakoba nti nja kwongeramu omwaka. Twekiriziganya nabo. Wabula nga ndijja okumalako emyaka 2. Baafuna obuteekanya ne mukazi we, baayawukana, bamala okwawukana omusaadha naye yali yangula okuva eno e Uganda, yankoba ndijja kufunira good family. Yafuna ekiyumba kye yanfunira kyali kibi. Aye nga mukuntwala mu kiyumba ekyo nali ndemye, namukoba nti nendo ndize ku ki ku ofiisi olw'okuba nti nali ndemeyeeko eno yakakale nkutwala ku ofiisi. Yakukobera nti alijja kukutunda oba tiyakukobera? Yankoba ati ajja kuntunda n'adeema nti nendo ndize ku ofiisi. Kati yabona nga ndemeireko ino yakakale tyama mmotoka nkutwale ku ofiisi. Aba ofiisi yo baali boogera ki ku nsonga eyo? Aba ofiisi nga mbakubira amasimu, amasimu nga kigabitamu, mbakubira amasimu batera ku message obatera ku leero ojja okwagana ku blue tick ate nga era tebakoze ekitibeizeemu. Nga kiri kityo. Omusaadha yantuusa mu kiyumba naliyo mu kisiibo n'akola ekisiibo kyonna kyonna tibansasula nako nsasula. Omukazi nga wajja ewiwe atuuka yeeyira yayomba naka akiboneka n'embeera ye. Kati lwali lunaku lulala ng'eido kale nga idi. Omukazi ng'ava ewiwe ng'ayomba ng'ayomba nga atoola akaala ng'akansonseka mu nnindo. Buno obutuli obw'ennindo obutono obuti bwe mweyasonseka akaala. Ate idukira mumpi yawaniiza yansooka akaala mu nnindo kati n'akoba banange ate ono ali kunsonseka akaala muki mu nnindo. Namusenduza omukono nasemberayo ki einuma yasigala ng'ali kunsika ekiki ekiteteeyi idduka ekiteteeyi ebiteteeyi bye batugulira bya midoozi. Muna nze tinali mubi. Nakoba nno omukazi akafiire kamanyireko yali like ng'aidye ng'akikozesa. Namukuba namukuba empiina. Wangi? Nga tukyagenda mu maaso teweerabira kukozesa comment section okutubuulira ggwe biki bye wali oyiseemu ne bakamaabo okutuuka ku busungu obwagala okubakuba banno basobole okufunamu ebyokuyiga. Teweerabira kukozesa comment section twesangeyo. Era nnyongera mbajjukiza Jana Airport Pickup tetukaka bantu kamera, tetubakwata vidiyo nga tebatugambye, tetuteeka bantu mu kamera era tetubapostinga nga tebatugambye. Ii, namukuba empiina. Wemukuba empi edeina. Sooka olire. Omuwala bw'omukuba empiina. Ii, namukuba empiina. Ah, lulala. Namukuba kwata nnyoko kwata kitaawo. Namala okudimukuba yagwa wansi yakuba mutabani we. Yala jibi jowali ana moti abidigi baba ng'akubira bbaawe kati nange nembeerako n'omuwala gwe neebuuzaako omuwala n'agamba nedda todduka beerawo bakutwale bakusibe oba bakutiike bakuzeewa e Uganda. Nembeerawo ne bakubira poliisi, poliisi nejja n'enkima ne batwala order bansibe emyaka 6 sirina kufuluma ggwanga. Ne bantwala abo poliisi bagenda okuntuusa ku poliisi nga omukazi yasitula obutambi. Jjukira ennyumba yali eri mu kamera, yasitula busuzi obutambi bwonna ng'abukuba ku poliisi. Kati wabukuba ku poliisi, abapoliisi nga bagamba twagala kukola ki kubiraba nga babikula bazenga balaba ennyombo zetubeeramu nga basooka bamusiibula ng'akola ki ng'agenda nga bamala bambuuza embeera ogimazeemu bbanga ki, nga mbagamba nti mazeemu ennaku 30 gwega omwezi mulamba. Nembeerawo omukazi n'ajja ku makya n'agamba njagala mufulumye ekipapula abeerewo, njagala mumusibe emyaka 6. Kati bano ne bajjayo obutambi, bagenda okujjayo obutambi nga balaba embeera gy'abadde aneeyisizangamu. Ne bagamba nti tetugenda kusobola kumusiba kubeera naawe olaba eneeyisa, obujulizi bwandimusibye naawe obulaba. Obulaba era singa sigwe gamba nti omusooseke lwala mu nnyindo okutuuka kumusikasika yandibadde takuba, yali akuba kwewa self defense. Bannange. Ne bambuuza okyayagala okukola oba oyagala okuddayo ewaka. Ne mbagamba njagala okudda waka. Kati awo mukama wange omukadde we yafunira amawulire. Omukyala nga bansibye kuba ye yali anjagala naye bba we yakola ki? Ye yantunda. Munnange omukyala yakola nga wekisoboka n'ajja ku poliisi nga tebannaba kugamba banzize Uganda. N'ajja ku poliisi n'atuuka ne bamunnyonnyola n'agamba awo omukozi wange mulungi maze naye emyaka emeka 2. Ne bankwata ne banzizaayo mu ekyo ekiyumba ekikadde. Era mwenkoze omwaka guguno mulamba guguno mazeeko kwe kukomawo. Naye bw'oba ng'osabanga ekintu kyonna tosabanga bakama bo okwagala, olina kusaba bakama bo babeere abalungi era eba abafumbo tebayawukananga. Kuba nze nakijjamu omuseera ennaku zinamalako nazo ennaku 30 zaali si nnyangu, neebaka mu ffumbiro, ettooyi eri emu, tewali privacy, omusajja tomusemberera, abeera akulabira ku ssimu buli kiseera, ennyumba erimu kamera buli wamu, n'obaawo kale ng'oli ku pressure. Bambi sorry. Message ki gy'owa Nkuba Kyeyali eyo ayita mu mbeera gye wayitamu? Nkuba Kyeyali eyo yenna yina emessage eyinza okumuwa like tokubanga mukama wo kuba nze yali chance, nawonera ku chance, singa ennyumba teyaliimu kamera, singa Uganda sikomyewo. Ekyokulala webanga weesabiranga kwabo abafumbo nabo batabukatabuka nga ab'e Uganda, olina okusabanga nnyo okubanga tebayomba tebaawukana, babeere awamu ate nga bakusasule n'eki n'akasenteko. Wabula mukama wo tomukubanga kuba nze nakirowoozaako. Yakirozaako. Mukomera wasulayo? Mukomera naliyo ennaku 14, naliyo wiiki 2. Nga webali sharinga naffe ka story kano kawanvu naye tukatemyetemye okulaba nti kasuutinga mu ddakiika zaffe. Nsaba ekitiibwa Allah ateeke baraka mu ssente yo. Nsaba buli ky'okwatako Allah akigulumize era Allah ateekewo nga buli w'amaaso mabi ayagala okweŋŋanga Mukama Katonda ateekawo omuwaatwa obutakutuukako. Byoyiseemu bingi. Onoonya? Okunoonya? Onoonya. Okunoonya omuki? Onoonya omubeezi. Bannange tokubye nnyo naawe. Kintu kiri Sinaba kukirowoozaako ekyo ekyokunoonya, akyalowooza ku ssente. Kati ate taata w'abaana gwe waleka e Uganda? Taata w'abaana gwe naleka e Uganda naye kati ali ku bibye. Mmutumireko. Taata w'abaana akutumiddeko okwagala nnyo munnange naye essente zikyankuuba. Nze kankwagala nnyo ako ke nsinze okumatira. Era sawa anytime from now. Tukola tutya? Kigozi! Essaawa yonna. Nekadduka omanyi kalalu nekadduka paka mu swimming pool. Mama kati omukazi nagenda okwetulako bw'ati nga talina mwana, n'adduka mangu n'agenda n'agwa mu swimming pool n'amuggyamu. Munnange ate nange saalaba mwana. Omusango ne baguteeka ku ggwe. Maama baava Bwe batyo n'ekitaliimu ne ky'oba tewakoze era bakiteeka ku ggwe ate omusajja nali ngenda kusabira awo tiketi. Ngamba ono omwana ayagala kundeetera bizibu. Kati ne nkubira ono anti kuba waliwo anti yankonekitinga wano waliwo ayagala omukozi omunnayuganda biki biki. Abadde tolina ofiisi? Naye nedda nayitira mu ofiisi. Twayitira mu ofiisi naye ng'omuntu wanaaba nga waliwo ayagala naye oyitira mu ofiisi n'ogenda. Kati nemunyumizaako n'angamba ate kontulakiti era yali eweddeko n'angamba mwana gwe genda. Genda. Ali omwana ngamba omwana oba abadde na muntu mulala natandika omusango ne baguteekako. Bwe batyo. Seebaka. Olwo olunaku maama wange n'ansindikira message n'angamba abaana beeyo mubakwate bulungi, nawulidde mbu waliwo omwana gwe bayalaza mu masiiti. Era saamugamba namuddamu kimu nti kaale. Ng'alinga ategedde ebibaddewo. Nange nga wawona. Mwana gwe. Nga wawona. Kuba waliwo abafiiramu. Zino ananka video ke nalaba nga ng'omwana yafiiridde. Nga mbagamba nze Ate omwana abadde oyo maama wa mukama wange wanange yanvuma. Nazaala wa mukama wange. Omusajja bbawe n'amugamba omwana abadde na mukazi. Awo ne bakakkana n'abagamba omwana abadde na mukazi. Ate batono abadefendinga bu maid. Naye baavuma nze mwana gwe. Olaba ensobi ne bweba yaabwe bayombesaamu ggwe naye ate olwekyo. Nze n'Abawalabu balabe Waliwo dduka. ekiruma kye bataavumye mu Saudi. Oyo omukadde. Nze Nga bali famire ejja neera bw'ofuna ekiyumba nga kiriwo ekityo omenyeka nnyo. Nze nali nga bonna baafumbirwa wamu. Nedda ono mukama wange ekyo kinnazaala kye kiri wansi. Ffe tuli waggulu ku namba nnyo. Bazimba amaka ga family namba abaana baani baani bonna ne bawasiza okwo. Yafumba. Nze nengenda nenona ne tulya. Ono mukama wange omukazi ali ku koosi asoma bwa dokita. Mukeera 14 ne mugenda eri. Nekikuvuma. Maama akulabeko ng'osumagira. Jangu otubike. Jangu okole bw'oti. Osumagira ki? Jangu otunuulire omwana. Wano tewali kwebaka. Eri teweeba. Naye omuwalabu ssente yo ogikola. Ne bwe baba tebaagala Ogirya naye ogyeriira. kusembayo nga bakimanyi sisobola kudda. Kuba omukazi ye abadde akimanyi. Omukazi nga abadde anvuma. Mu kisiibo omukazi n'anvuma nnyo. Neebuuza mbeerawo ne neetuula. Neebuuza naye nfa ki? Manyi nze siraga. Nga nsirika. Nze naye nali nsirika ate nga kibaluma. Nange mbadde nsirika naye ng'omukazi asirika. Kibaluma okulaba nti no toyogera nabo. Neera ng'oyo okumanya ng'oli omukazi abadde amanyiira. Omukozi we yafumba. N'asiriiza ebintu nze mbadde sifumba. Kubanga baneenyinyala. Bamanyiira kyokka bakyafu bazibu. Weeyasiriiza ebintu. N'abisiriiza ate mukadde oyo omanyi okuvuma nze. Omukozi abadde wansi ki? Abadde mu Nigeria. N'angamba asiriiza nga gw'oliwa. Tosobola kumugamba nti ebintu bisiriira. Omanyi abantu abo beetaaga tit for tat. Osobola okubeera ng'olina ky'ofumba nekisiriira walayi ng'alyawo naye nga takuyise yadde okukiggyako. Mpozzi okwongeza obwongezi omuliro kisiririre ddala. N'okumanya nga tebalina magezi. Naye nze nali nfumba maavu mezi. Kumanyiira lw'okuba yali amanyiira nze. Kumanyiira. Nga nze abadde amanyiira. Bw'osirika bakumanyiira nnyo ate era ne bw'obasekera bakumanyiira kugamba. Nga ne bw'ogamba nti oba omuddemu ng'akugamba mpozzi bagamba batya okusirika. Osikuti. Osikuti. Bannange. Nze omwalabu mmulojja. Nga wakola ng'akuddamu nnyo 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 nnyo. Oba mugenze mu supermarket. Ate omuntu w'omwo atama. Ekyo kye kyasinga okuntamya eyo. Kuyomba. Kuyomba. Bane nze okuyomba kunzijjako. N'akuvuma okuva ku ki? Ku Ssande paka ku Lwokuna. Nze okuyomba kunzijjako. Omukazi nali namugamba nti nze bw'obeera bw'oŋŋamba mu mirembe ndi muntu mpulira mba nja kukola buli kimu ky'oŋŋamba. Naye bw'onvuma oba bw'omboggolera nange ndi muntu nnyiiga zivaako basigenda nkola by'oyagala. Ensonga nange mba nvuddeko. Bw'oŋŋamba mu mirembe tolina ky'ovaako. Bwe bampadde akasaala kange nnyambye mu mutima nti temulina kye mummanja. Era madaamu yaŋŋambye bw'oba otuuse buli w'otuuka nteerako message buli w'otuuka. Beefuula abafaayo ennyo. Namugambye okay madaamu. Omukazi mukama wange abadde mukyala mulungi naye nazaala we abakozi be yankaleeta. Mwana gwe okunywa kyayi. Nze wange kwata ekikopo bw'oti. Jangu owa mwana amazzi. Jangu omutereeze. Kati nno Jangu omusiimuuleko bw'oti. Akakopo ka kyayi akati niwe kati. Kyayi n'awola obusungu ne bukwata n'omuyiwa mu sinki. Toyagala anywe. Nze we nali baali balina bazzukulu baali bantu bakulu nga baakula kuba omuwala asembayo yali ku university kati nga balinawo akazzukulu kamu ne bazaala n'omuzzukulu omulala nga gyendi. Kati nembeera ng'era ofaafa nnyo, oba ffe jjukira Uganda mulina keya y'abaana, naye bo bali abantu tebaagala kumanya mwana. Kasita abeera ku iPad ye, TV, ebisigadde buli omu yeefaako. Kati era ng'ofaayo ogezaako caring. Kati ekiseera ne kituuka, nina akavidiyo ke nalaba ku TikTok, nzijukira omwana we baali bamuyita Pamela, yali alina omwana wa Athma gw'alabirira e Dubai ng'amwagala, oba nga bakola na bonna videos. Omwana we yakwatibwa ataaka n'afa ne bagamba yamusse. Okuva n'olwo ne neesamba omwana, abaana b'Abawalabu ne mbeesambira ddala, ne bayomba, naawe oli muzadde, kuba nze nali nabalimba nti nina abaana bana, ne bayomba, naawe oli muzadde toyagala baana biki biki, naye nze nga mmanyi kye ndiko. Lwa nsonga gy'okoma okwesembereza abaana b'abantu abo bye bizibu, ate ate ne omwana omuwalabu ne bw'omwagala oddamu bw'afunako akazibu gwe abeera akaleese, ne bw'olikola otya okwenkana eggulu tebali kusiima. So oba olina kwebeereramu. Nensooka ne nedistancingako abaana. Abaana babeera nga bakaaba nga bakulaba nga ki, togenda muboggolera, togenda kukola ki. Naye n'ekirala, omwana w'omuwalabu okumwegobako mutunuulize face enkambwe, ajja kwegoba yekka, notamugega kigambo neki, ajja kwegoba yekka. Omwana abaana nagenda mbeegobako mpola mpola ng'abakulu bwe bayomba, batuuka ne bayomba ne balekera awo. Omwana nga kuba anti namunyumizaako nemugamba, naye mugamba naye bano abaana nowomukanulira, nangamba mukanulira amaaso bwoti ajja kutya. Maria omwana webadde nga newomukanulira amaaso nga niwokyusa face, omwana olinga Mariam, Mariam, oli eri nga bambuza Mariam, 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 akaana kajja okubatawaanya ak'emyaka egiti. Nze nakeegobako nga nkatunuliza face enkambwe nga kagenda mpola mpola bambi, ng'olaba okasaasira naye nga tolina kyakukola. Saba ekikadde kyaŋŋamba bw'oba otuuse e Uganda abaana bakubire video call. Ngambye kirina akamanyiiro, ono omukozi gw'alina amusobola. Muli mu mutima mbadde nsanyuka nga ŋŋamba kyekyo oyo akusobola. Kyaŋŋambye nfuniraayoko omukozi, njagala sayizi yo, saagala, kyaŋŋambye tayagala myaka 30. Bamanyiira. Waliwo ono gwe naleeta yabakuba. Mbu bamuvuma mbu alinga kikapa ekiddugavu. Mbu bamuvuma mbu alinga kikapa ekiddugavu, n'amusabula ne bamutwala ku poliisi, namala bamugulira tiketi ne bamuzza. Nze omutwe omukadde abadde nga teri kyangu, mpozi bagala babagala bitegeeza ki byamanyi. Waliwo oluyanvumira mu supermarket bannange, buli omu n'akwata. Ate baleekaana, boogerera waggulu. Ate oyo omukadde nga ate okimanyi nga enzimba gye bazimbamu amayumba singa balinga eno e Uganda singa babeerolera. Oyo omukadde aleekaana ne wano wano eno ne wabanga Kuba nze nali neebuuza bano abantu endeekaana gye baleekaana, naye babeera wabweru w'ennyumba nga bali mu kikomera, tekimugaana kuleekaana, tebeefiirayo nti oba neighbour anampulira. Omukozi aluddewo oyo omukadde myezi ejja, ate ono omukozi ekimulusizaawo lwakuba nti naye muyombi, amuvuma naye n'amuvuma, wamugamba nti zege akagonga nohana nti zege. Ate ono omukozi yansanyusaako, talina nsonyi nga ffe. Oba abaana be bwe bali awo, ono omukozi nze nali namusiimamu era nze singa Katonda yantonda bw'ati bannaye. Oba abaana be bwe bali awo, avaayo eno gy'ali bulungi, nadda wano abaana be we bali nga batudde awo we bati, n'ayimirira n'amutandikako. Si byakumumanyiira. Nno waliwo mukama wange Ffe omusajja tugenda nakyo n'empisa. Nga kirina akamanyiiro. Mpozi yagamba ki, yagenda beekolesakolesa mbu ntondotondo, mpozi muno mukigo, mpozi tebati, yagenda wali n'ayogera erinnya lya mukama wange, ne bayomba awo. Kati ekigambo kyange ate nekiva ekisaami ekisaami. Nagamba mu mutima nti ono abasobola. Kwanti ono abadde mukazi mukulu. Mwana we waliwo lwe yamugamba n'amubuuza nti naye mukadde lwaki oyo omukozi omuyisa bw'otyo ng'oli mukazi musiraamu osoma Quran. Osaala buli lunaku. Omukazi ambadde ampisa bubi yalabbi. Bane mukulike. Ekiyumba. Mukulike. Nno nali ngumye. Nkole paka Desemba naye ng'olukya lwembala. Nga nakoowa. Bo batama. Nga ngamba nti. Kangume nga mbala myezi mukandabe 6. Ngera muli mu mutima ngamba. Ssebo ne bankola akabadi. Engamba oba munkola akabadi. Teri kudda wano. Teri ate nkomewo nkole emyaka 2. Nziramu obwo obutujju bwe mbaddemu. Wabula bw'oteeberera ajjukira bw'okomawo bakyukira ddala. Ate ne kino ki kino. Wulira ne kino oli mu kulongoosa. Omwana ayagala kumutwala wansi wa mukadde. N'ova ku by'okulongoosa ne mugenda ow'omukadde. Ate ne mubeera eyo. Ate n'otuuka ne kitandika okukutuma emirimu. Gwe ekirala babadde tebakusoomooza. Nze nina we nalongoosa ennyumba namukadde najja n'ayiwayo evvu ly'akabaani. Olwamala najja n'ayomba bubi nnyo nnyo mbu sirongoosezza ddiiro. Ebyo omukazi yabikolanga nga nankagenda naye lwakisinze okuntama baana. Abaana boonoona. Abaana buli omu abalojja. Maama maama maama. Buli kimu ne bakitandika upside down. Nze nga gye badda. Olusukka bw'oti. Gy'olongoosa oti ogenda okumaliriza nti ennyumba yange ebadde nnene naye ng'endobo tuli tuti. Nga temmenya. Era okumalako oba olina kukuba ndobo. Nga eno gye nvudde. Ngenda okumaliriza. Ng'eno gye nvudde. Ate ndowooza kuddamu. Ate jjukira batambulira mu gagere galina enkyakya gaddugala. Gwendeseeyo yansindikira message n'angamba Esther mwana beraba. Ssaawa 12 ndi kuliya n'omwana. Bali mu kuzannya. Nange waliwo lwe babadde banzuukusa 12 omwana ayagala kuzannya. Bamanyiira. Nedda. Ekirungi nina simu 2 kati madaamu amanyi simu eno. Gumu gumu gumu. Tebaagala kulaba. Chufu Samir, chufu. Omwana nga bamuyita Samir. Chufu Samir, chufu bizu. Bannange. Nkugambye muno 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 muno. Si gwe alabye ng'omuwona. Omwana bamuzaala gy'oli. Musanga bwa mwezi gumu. Ate abo bamenyawo nga gwa mujje wansi tolina bw'omwewala. Nze nabwesamba. Omwana namukwatako nga wa mwaka gumu. Nga tebanzikiriza kumukwatako. Nkugambye nga nze ekintu kyenkutteko bwe nti madamu wange takirya. Ate nze omuddugavu. Ng'obadde ku lutalo bannange. Alhamdulillah kasita okomyewo ng'oli mulamu bannange kyekisinga obukulu. Ate nga nze nali eyo nga sisita wange tannaba kujja naye nga teri kimuweza n'ekyo. Naye we yalinnya n'atandika kale namulaba nga naye ebimu atandise okubiraba. Naye ye ekisinga okumpaamuko ku maanyi. Ali mu myezi kati nabe 6. Tannaba kutoonyaako ku maziga. Dayira. Naye nzaawo nga nali nagakaaba dda. Namugamba guma. Era namugambye nti ate luno oluwummula luwanvu. Jjukira kati abaana baawummudde. N'oluwanvu paka gwa 8. Bannange. Kati sisita wange agenda okukafiiringa neera namugambye nti ggwe. Naye namugambye teweekosa byana. Nze byantama. Namugambye nti nze wana abaana nze oba omwana nga bansiba mugugu. Eyo gye batukuzungira. Omwana wayeenoonye longoosaawo. Naye ng'ekisinga okunnuma omukadde oyo bawala be bajja okukyala ewuwe takkiriza baana kubeerayo abagamba mugende waggulu ne boonoona eno ewange eno kuba eriyo omukozi. Nze lwaliwo lwe nasiba feesi mukama wange omukazi n'akitegeera. Balayo abaana baana b'abalamu be boonoonye aŋŋamba anongoose n'agamba omusajja. Bwe yagamba omusajja abaana batereezenga ebintu ono tabyagala ebyo. Kati oyo omuwala kisebo kiwala yali bino ebyana by'abawalabu birina akamanyiiro. Omuwala mukulu alinako n'amabeere nga bazannya baggyayo bulanketi, amasowaani, buli kimu nga babiggyayo. Naye bwe baamugamba okubipanga teyaddamu kubiggyayo n'alekera naawe okujja waggulu. Nze omuwalabu. Mukulike. Mukulike tawoneka nekasunva. Omuwalabu tawoneka. Naye nze nsaba Katonda anyongere okumpa omukisa nziremu ntambule kuba nkyagala. Katonda akuterimu obwangu bambi. N'okulya ku kacapati. Nali nga ntera obaleetera ebyokulya naye nina nasankomenti oli ng'agamba abaana bava eno nga babawadde obutwa bwabwe ojjako omwana ekyokulya agambe nti gwe omuwadde obutwa nensikamu ekigere emabega. Era abaana sikyabaleetera byakulya. Bwe mba muwadde ekyokulya mba njagala n'enkigula nga waali. Ekituufu mpulira mbu waliwo abawalabu abagaba obutwa oba nange bampadde naye nze omanya. Hajjana Airport Pickup nyongera obajjukiza nti ffe tukola kabe bwa misana kabe bwa kiro tetuliko olunaku lukulu kalube lunaku kikeebe iddi kalube ddi kalube ddi ffe tukola. Mwenna abaana bakomawo ekiraba Fly temweraliikirira kutambula kubeera ku airport nsiri kubaluma mpewo bafuwa nga Hajjana Airport Pickup wendi. Nkunona kabe bwa misana kabubeere bwa kiro. Oneesige matamuze ku layisi tulina free wifi n'ebyokulya ate nga n'ekirala nambuza family yo ku bwereere ne bakulaba ng'olandinga. Emiwendo gyaffe giri wansi ddala giri affordable tuteesa tetusobola kulemererwa. Enamba yaffe eri 0704 44 40 58. Neebaza mwenna abazze nga bampagira ebbanga lyonna era nsaba Katonda babe musinga okwagala. Neebaza mwenna abala vidiyo yange to the end ne mulabula nga temubusikipinze mikwano ndi musimu nsaba Katonda abawe bye musinga okwagala. Ochan Media kokyali subscribe for more updates, like, share and comment. Mbalinze.